Atematubio ebisiyaga bidese embeera enkakali mu ggwanga erya Uganda era nga kituufu ye omukulu jeno yeweritibwa Bwino Museveni yavaayo mu public n'akakasa nga atematu watabikiriza mu ggwanga erya Uganda naye nga atematu ebizuuse biraga nti abasiyazi bebaze ate bateeka omusimbi mu gavumenti eno era nga essaawa zino waliwo okusimba ekkuuli naddala mu paalamenti ye ggwanga erya Uganda okuba nga atematu bateesa ku tteeka lino eria anti erieteka mulitegedde anti homosexual anti bichi bwegatya mateka agakugirwa ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda naye naffe nga abatawagirwa bikola bino yadde biteeka omusimbi mu government ya Tibwabura tulinze tulabe omukyalo ono speaker Anita Among amanyi ge yakozesa mwatu nga yita ababaka obanga akunga ababaka bonna abasobola okubanga bajjuza parliamenti nabanga yajja obwesige mukulu zake nabanga yajja obwesige mu mukyala Pasis na Muganza naffe atemwa tutulinze tulabe oba mobilization iyo gye yakola anasobola gikola okunga ababaka bonna atemwa tunebajja mu parliament ne babanga basaininga kuteeka lino kubanga era bannayuganda nabo bakoye okubanga abakulu kituufu balyogerako wano maaso balyogerako wano just naye nga ate emabegeri atemwa tubatuye asajja bazibu nnyo wano bakulaga tebabiwagira naye nga ate emabegeri be babateekamu musimbi ate nga tebaddamu byogerako naye nga mu public balabisa ddala nti tebabiwagira naffe tulinze speak ono atulage ku maanyi ayita ababaka bonna buli omu asaininga etteeka lino nga tetubikiriza mu ggwanga erya Uganda kubanga era ekituufu kyo kiri nti nga bino byonna bikyali awo Katonda yazikiriza ekibuga kiramba lwa bintu bino okitegeera tuyinza kuva eri ate noyagala mukyala munno oba noyagala musajja munno ebikolwa ng'ebyo biba si birungi era mu mbeera eyo tulinze tulabe bano bulijjo oba n'essaawa zino abadde bakivumirira tulinze tulabe waagenda kunga bulungi abantu mu paalamenti bajjule bulungi olwo basaininge etteeka lino eriremesa ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda. PROJOURN Media.